Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, ndi muwanguzi mbasindikira obuwanguzi, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira, mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eya wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nsaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Emunawa kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano, nsaba tukole ekikoowa eky'ekibiina kye tutuddemu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo ettukuvu mw'otudde. Omwagalwa, omuntu ow'omunda era omuntu owa ddala atudde mu ggulu. Mu ngeri eno sijja kukoowa kujjukiza nti tewajja wano kukolerera ggulu. Katego akaakutegebwa ab'ekizikiza abaali baatuwamba. Mu kutuwamba, bangi mukkiriza nti ensi etambulira ku bikukujju era ng'abaatuwamba batutambuliza ku bikukujju naye ate batwagala nnyo, batwagaliza eggulu era baatuwa ebitabo ebyo ebitutwala mu ggulu. Really? Gw'olaba gyekiri? Era baabawa kubanga baabawamba nga pulaneti eno obulumi bwonna n'entalo zonna eziriko baazikola ki? Baziteekako era bazze bazifujjirira kusobola okubeera nga batukuuma mu kkomera lye limu. Ekkomera lino litudde ne mu mmeeme yo, prison of the mind. Ly'ekkomera ate ly'ekkomera ezzibu okusimattuka. Oba mukitegera? Zibu paka nga ozze ku mutima gwo n'otandika okubeera nga ogoberera ebyo ebitakugambibwa, simanyi kibiina, simanyi kitabo, simanyi ki, n'odda ku mutima gwo n'omanya nti omutima gwange guŋŋamba ki. Omutima gwo gujja kukubuulira ekituufu era ojja kutegeera nti ebintu byonna n'ebyokuddibwamu byonna by'ozze onoonya mu bulamu bwo tebiri wabweru bwo naye bitudde munda yo. Weetaaga kubeera nga obitegeera n'otwala akadde n'obumalirivu kubanga omwoyo gutesitinga okusobola okubeera nga gutegeera weesiga era omwesiga oba weesiga ggwe kennyini n'asobola okubeera nga akwasiza ebyama. Naye tebibeera bya mangu, bitwala akadde okusobola okubeera ng'obikuŋŋaanya, nga bijja eri ensi yo n'okubyambala bunyama eri ensi yo. Mu ngeri eno, abasamize bangi muyina ekibuuzo kye mwemulugunya era nga waliwo abasomesa ab'enjawulo abagamba nti empewo ensajja zituula ku basajja bokka n'empewo enkazi nazo zituula ku nkazi zokka. Abaagalwa, oli wa ddembe okuwakanya ebigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kubanga sajja wano kubeera nga nsanyusa, naye najja wano kubeera nga ndeeta ekitangaala ekiruŋŋamizibwa okuva ku bujjajjange obutudde munda yange. Era bwe ŋŋenda okubeera nga nkozesa okubeera nga nkuluŋŋamya n'okukutegeeza kiki ekituufu, naddala ku lubaale owasooka. Lubaale owasooka mwamukyusa ne mumuvaako ne mutandika okubeera nga mugunjaawo ebyammwe ne mutuuka ne ku extent ey'okugamba nti nno lubaale mumutendeka kokka nga ge magezi ge munoonya. Lubaale atendekebwa ye lubaale ow'ekizikiza kubanga obeera otambuliza ebintu mu kifuulannenge naye lubaale ow'ekitangaala y'atuddemu amagezi. Ggwe ekintu ekigezi ate okitendeka otya? Okitendeka otya omwagalwa? Tosobola. Kubanga ge magezi g'onoonya, ge magezi agatudde mu mutima gwo, ye lubaale wo ajjudde, kati omutendeka otya? So abasinga obungi temutegeera kiki lubaale kye ki. Mwena abazze bagoberera emisomo gyange nabasomesa ku kintu kye bayita kantu oba atom. Okitegera? Kantu oba gwe tuyita atom kye bayita lubaale obwa abalangira omukaaga. Nzize nkyogerako emirundi mingi nga nziramu okujjukiza nti nno munda owa Mulongo Ndawula mutuddemu strings ezimanyikiddwa nga Taata Tonda, mu Mulongo Bulamu amanyikiddwa nga Neutron mutuddemu Maama Namugereka Ndawula gwe bayita Proton. Okitegera? Si be bana okwetooloola abalongo bano gye bayita nucleus ye Ssaalongo Lubanga, era nga string gundi empagi zino ebbiri oba ze tuyita strings ebbiri oba ze tuyita orbits mu luzungu zituddeko electrons ezitandikira mu negatiivu ng'amanyikiddwa nti ali mu bwawannema, then w'afuna amagezi n'atindiribwa, awo Katonda w'ateekebwa ku musaalaba. Ekitegeeza ekikolwa ekya Katonda okuteekebwa ku musaalaba kibeerawo buli lunaku, tekikomanga. Y'entegeera yo ey'okubeera nga ova mu ntegeera emu ova mu ntegeera emu okudda mu ntegeera endala. Ekyali amazima mu mwaka gwo ogwayita oba olunaku olw'eggulo olwaleero ate kisobola obutabeera mazima go nga ozudde ate ekirala. Oba mukitegera? So olugendo lw'omwoyo lutuddemu amagezi ag'obwa Ssaalongo n'obwa Nnaalongo. Era olugero lwammwe nga we nalubasomesa mmwe ng'Abaganda nti Nambi yeerabirayo obulo bwe n'akomawo ne Walumbe kugereesa okwa omuntu okwerabira nti atuddemu amaanyi ga mirundi ebiri. Atuddemu amaanyi ga mirundi ebiri. Omwana w'omuntu we yeerabira nti n'atuddemu obwa Ssaalongo n'obwa Nnaalongo nti bw'abeera mu kikula ekisajja n'ayisa bubi omukazi oba mukazi we agenda kukomawo mu kikula ng'ekikazi naye ayisibwe mu ngeri y'emu. Buli w'ofuna entegeera eno otandika okubeera nga okola otambuliza mu bwegendereza kubanga buli kintu kyonna ky'okola manya nti nno kigenda kukomawo. Ebintu bino nabibasomesa. Kati nga ŋŋenda ku mulamwa ogwa empewo ensajja etuula ku musajja n'empewo enkazi etuula ku mukazi, nedda. Empewo zonna zisobola okutuula ku musajja, empewo enkazi esobola okutuula ku musajja n'empewo ensajja esobola okutuula ku mukazi. Oba mukitegeera? Enjawulo eri nti obuvunaanyizibwa bubeera bungi ku muntu omu. Y'ensonga lwaki abakyala basobola okugamba ne basalawo ne bafuna nankulu waabwe gwe banaayitako, naye tekitegeeza nti tebasobola kuyita ku musajja. Oba mukitegeera? Kubanga ggwe nga ggwe omwoyo gwo gutuddemu amaanyi ag'ekisajja n'ekikazi. Ozze otambulira mu lugoye olw'ekisajja n'ekikazi. Mu mizimu gye egitudde ku nkizi yo oba gye gw'oyita backbone, kutuddemu emizimu gy'emisajja n'emikazi, ekitegeeza nti nno osobola okwambala emizimu emyoyo gyonna. Kitegera enjawulo eri nti eri wamu wokka nti omwana omulenzi ye yekka y'asobola okwambala ekifundikwa ky'omuzimu. Omukazi tasobola kuyambala kifundikwa kya muzimu. Lwaki? Nti nno omuwala afuluma mu kika ate omulenzi yakkaliza ekika. Kitegera era bangi mulimbibwalimbibwa nti nno omuzimu manya omusambwa ejjembe likuwadde ekifundikwa. Obwo bulimba, nkola za kizikiza ez'abasigibwamu, bulimba. Era bw'obeera ng'okiyina ng'oyina nti noddaawo ne bakugamba nti nno kino ekifundikwa simanyi kya muzimu, kifundikwa simanyi kya manya, ekifundikwa kya musambwa, kifundikwa kya jjembe, omwagalwa walimbibwa era by'oyina bya bulimba. Omuzimu gwokka gwe gugaba ekifundikwa, ate muzimu gwennyini gulina okulinnya ne guyisiba ekifundikwa kyagwo, si musabo oba si ssenkulu oba si nnankulu, kubanga omuzimu ogwo gwe gubeera n'obuyinza era y'abeera nannyini lubaale. Okutuuka okubeera nga akuwa ekifundikwa ekyo, aba alina okubeera nga akwetegereza. Kitegeeza nti musobola okutambuza ensonga nga nannyini ggugu oba nannyini kifundikwa nga tavangayo kubeera nga akwambaza ekifundikwa kye, kubanga akyetegereza onaayita ebigezo bye, kubanga naye kennyini abeera ku pisito, aweebwa emirundi esatu okubeera nga waagaba ebifundikwa bisatu nga bonna bakola majaani. Aba atadde abazzukulu be abali mu nnyama mu buzibu. Ensonga lwaki aba alina okwegendereza obutamala gagabira muntu mukyamu. Oba mukitegera? Ekirala kye muyina oba kye mwebuuza nti omuntu asobola okubeera nga akedde ku makya n'agamba nti kubanga mpulira abantu abagamba nti simanyi nze nasamira bamweyana ne mmala, nasamira simanyi Kiwanuka ne mmala. Osobola okusamira empewo emu, abaagalwa? Obutonzi osobola okukeera ku makya n'ogamba nti nze mu mubiri gwange njuddemu ndawula yekka, protoni zokka, mu mubiri gwange nzijuddemu neutroni zokka, nzijuddemu bulamu wokka, ndawula ye taliimu. Abaagalwa, lubaale mulina omukolera wamu. Ensonga lwaki, kubanga edda baalinga bakkaanya ne babeera nga gurupu nnene ey'oluggya nga balinganga 100 oba 200 ne bakuŋŋaana okwanguya emirimu gino okusobola okubeera nga gitambula mu bwangu. Y'ensonga lwaki empewo zino zaadividingamu duties. Okitegera? Naye nga waliwo ssenkulu abeera omu, y'abeera n'ekifundikwa eky'omuzimu. Okitegera? Naye baadividingamu ne bajjanga ku muzzukulu omu n'agamba nti gwe ogenda kukola katala erya Kiwanuka, gwe ogenda kukola erya Bamweyana, gwe ogenda kukola erya Ndawula. Ne kibayamba nti mwenna we mutandika okubeera nga munoonya obuuma, mubunoonya nga mukola amatuluba ag'enjawulo, then ne mugatta awamu mu bwa jjajjammwe nannyini kifundikwa. Temulengera nti nno emirimu gya lubaale gibeera gidduka mu bwangu, kubanga Kiwanuka waayimuka eyaweebwa omulimu ogwa Kiwanuka ng'anoonya obuuma, omulala waabeera nga ki, n'abalala bonna babeera bataweereddwa nabo babeera bakola ki. Naye we mubeera nga mwenna mulondeddwa empewo, munoonya obuuma ku lwammwe mwenna, naye tekitegeeza nti oba okola mpewo emu, ekyo tekiriiyo. Oyina mulina kukolera wamu wakati maaso ga oba mu kifundikwa ekya jjajjammwe ssenkulu oba nankulu abakulira mu mbuga emu. Kati we mumala okuggusa nenne mugenda nga empewo ezituukiridde okuva mu kasolya akamu aka ssenkulu azikulira omu kwe kutandika okubeera nga zitandika okutuula ku mitwe emirala, naye ng'akukulira y'abeera ssenkulu ne nankulu, era ziba zituula ne kwabo, naye baba beera bayagala kubeera nga bakola ki? Bawewula ku bana ababiri, kubanga empewo zizitowa mu byaddala ng'oggyemu bino ebyekizikiza. Okitegera? Ebituula ku bantu ebyo ebyateekebwa oba bye mwasiba mu bibbo by'abalongo bye mwajja e Bunyoro. Bunyoro kintu kinene, ne wookera ku makya n'ojja empewo okuva e Nigeria nga ngule n'ozireeta e Buganda, tuziyita Bunyoro. Y'ensonga lwaki we mbeera nga mwegendereza peegi ey'abazungu eya Ggombolola, nateekako ekifaananyi kya Kabaka Muwenda Mutebi ne Kabaka ow'e Bunyoro nga mbalaga ensi ebbiri eza Ganda ne Bunyoro. Bunyoro nga yadda mu Buganda, ke kazannyo kaffe ke tulina okubeera nga tukola ki? Omuntu yenna atali mu Ganda abeera Munyoro. Oba mukitegera? So y'ensonga lwaki nkozesa oba nakozesa ekifaananyi ekyo ekya eggombolola ku peegi ez'abazungu, basobole okubeera nga newankubadde bo tebamanyi kiki kye kitegeeza, naye kiripresentinga Obuganda. Obuganda tekitegeeza ggwanga nti simanyi biki. Aa, Obuganda bwe bumu n'Obunyoro beebo abakyali wabweru wa Ganda, kubanga buli omu asobola okuyingira Omuganda kasita akkaanya n'abo n'atambulira mu kitangaala. Saabo abayina enteekateeka ate ez'okulumya n'okusaanyaawo Omuganda, abo babeera bavudde mu kkobaane erya maama waffe Nambi. Oba mukitegera? So wokeera awo n'odda awo ne bakulimba nti nno otuddeko empewo ya Ndawula, simanyi gye obeera otambuza eyo mu batendi, byonna bya bulimba. Abaagalwa, muyina okutambuliza wamu Lubaale ne mumuggusa wamu, kubanga Lubaale tayawukana. Tosobola kukeera ku makya nti okoze empewo ya mulundi gumu, abalala obeera obaleseewa, bo bakolerera wamu. Osobola okukeera ku makya n'oyawula atom. Osobola okukeera ku makya ggwe nga bw'oli awo n'ogamba aa, nze ndi wa Kiwanuka, kati temperature yokka gye mba nsigaza, Mukasa va mu mubiri gwange, Sekiriba kya ttaka va mu nsi yange. Kisoboka? Kisoboka? Mpewo va mu nsi yange. Oba n'okeera ku makya n'ogamba aa, nze ndi ŋŋenda kusamirira Kiwanuka, manya ŋŋenda kusamirira Musoke, era ndi wa mpewo nzekka. Aha, kati n'obeerawo nga Kiwanuka tolina temperature, toyina mazzi mundaayo, gwe ofa ku Kiwanuka yenna, manya ku Musoke yekka. Oba osobola okugamba nti nno nze kanfe ku Mukasa yekka, kubanga yekka nze gwe mmanyi. Kati gwe n'ogamba nti nno temperature ekuveemu ne oxygen oba empewo ereme kubeera ng'eyingira mubiri gwo. Kisoboka? Bano bakatonda abasatu balina kutambulira wamu. So tuleme kwerimba, abaagalwa. Mmanyi ebinyiiza bangi, kubanga mwakulira mu kusoggola obujjajja obukyatuddemu obulimba. Naye nze nabagamba sajja wano kubeera nga nsanyusa muntu yenna atayagala. It's up to you, bulamu bwo. Kitegera? Bulamu bwo. Naye ayagala okubeera nga odda ku lutembe lwa lubaala akutuddemu, ng'odda ku bwakatonda obukutuddemu, tegeera amazima go nti gatudde mundaayo. Lekera okubeera ng'ogoberera buli kyonna ky'owuliriza, buli kyonna ky'owuliriza nga tobuuzizza atudde mu mutima gwo. Byonna by'oba owuliriza we bitakkaanya na mutima gwo, bisuule muguluka ne bibeera byange. Kubanga atudde mu mutima gwo yali supreme, gy'alina okubeera ng'akufuga. Kubanga y'amanyi akatiba k'olugendo lwo lwe wateekateeka nga tonnaba kubeera ng'oyambala nnyama. Era y'amanyi wa gye muvudde mwenna. Mukitegeera? So ensomesa eyo ebagambisa nti simanyi empewo ensajja tesobola kukola ki, ebifundikwa bye babagabira simanyi mu mizimu, manya mu misambwa, mu mayembe, tebiriiyo. Ekifundikwa kibeera kya muzimu gwokka, ate omusawo si y'alina okukikwambaza. Omuzimu gwennyini gwe gujja ne gwambaza, era ebiseera ebisinga guyita ku muzzukulu waagwo ne gwambaza ekifundikwa ekyo. Naye balwawo kubanga abasinga ku bazzukulu abasinga obungi mwagala by'amangu, temuyagala bintu bya kutuuyana, ne mutamanya nti nno ekikula amangu kifa mangu. Bino bigezo we libeera ssomero, obuuma kye kimu ku kintu ekitugezesebwamu ennyo. Mwe mudde awo ne mulowooza simanyi omuntu okumulaga nti okumulaba nti yasamira n'amalayo, simanyi kwe kubeera nga mugagga, ng'atambulira mu mmotoka ennungi, ng'atambulira ebyo forofotto forofotto forototto. Lubaale magezi tetugaanye, nabyo tubyetaaga, naye ebeera bonus. Mudde awo ne mwerimba, eyerere nga takyuka ku mbeera, yandibadde ali mu nnyonyi, naye akyakubibwa. Nedda, lubaale magezi, lubaale kubeera nga oyambala omubiri ogutafa. Kwe kuwangula amagombe n'ova ku mutendera ogwa wansi n'odda ku mitendera egya waggulu, y'eggulu eriddako. Oyina likolera ng'oli mu nnyama era oliyambalira mu nnyama. Kubanga eggulu terikoma, it's just a state of consciousness. Mayenga gakyukagana, entegeera yo buli weemunyunguka n'eva ku mwaliriro ogumu n'edda ku mwaliriro omulala, kwe kudda ku ggulu eriddako. Gy'ensonga lwaki bajjajjammwe babagamba ne babaloosa nti nvudde mu nsi emu nzize mu nsi endala. Ekitegeeza nti okweyubula kwe okw'abazzukulu ba abatambuza ensonga kumusoboseza, kubanga tosobola kweyubula ng'oli mu bw'omuzimu. Ensonga lwaki buli kiseera balina okutemba oba balina okufunayo alina okuddamu okuwandiika obulamu bwabwe mu nsi ey'omubiri. Kubanga mu nsi eya omuzimu oba mu bw'omusoke tewaliiyo kyonna ky'osobola kukola kye bayita mu bwa ssewamala oba omalirizza olulimbi olwo. Era ky'oba amagezi g'oba omanyi gokka g'oba omanyi, oddamu n'ozaalibwa n'osobola okubeera nga oyongera ku ebyo n'okutereeza ebyo ebirina okubeera nga bitereezebwa, kubanga byonna eby'emabega byonna emizimu gy'emingi egy'ekisajja n'ekikazi byonna gy'ozza otambula nabyo bikufukibwamu olunaku lw'ozaalibwa. Kati endowooza eyo ebalowoozesa nti simanyi ejjembe omukazi alina kutuulibwako mpewo nkazi n'omukazi alina kutuulibwako mpewo nkazi zokka, abaagalwa si bwe kiri. Ekyo kyava nti mwerabira akatiba kammwe akaddala nti mutuddemu obwa Ssaalongo n'obwa Nnaalongo, mutuddemu amaanyi abiri. Kino we mufuna okutegeera n'okumanya ku kyo, mufuna obuvunaanyizibwa engeri gye mutambuzaamu enkolagana yammwe mu bufumbo ne maka, n'otegeera nti otuddemu ekisajja n'omukazi wo atuddemu ekikazi. Manya ng'omusajja otuddemu ekikazi n'omukazi wo atuddemu ekisajja. Kitegera? Kati buli kye mukola mugenda kuwaanyisa roles, mukomewo paka we muliyita akakunyezaako. Abadde musajja wo n'akomawo ate nga ye mukazi wo, naawe abadde mukazi wo n'akomawo ate nga ye musajja wo, paka we mulimaliriza ebyo byonna. Oba wamutema, oba wamutemako ngalo, alina okukomawo naye n'akutemako engalo. Oba wamutemako omutwe, naye alina okukomawo n'akutemako omutwe. Kitegera? Mukitegera? Bbanja lya mwenge liggwa na mwenge. Bwe obutonzi, tewaliiwo abonereza, naye otakinga consequences. Byonna by'osiga, ky'osiga ky'okola ki? Ky'okungula mu bulamu. W'ofuna entegeera eyo, otandika okutwala obuvunaanyizibwa mu buli kintu kyonna ky'okola. Jooga, loga, kola byonna by'okola munno, naye naawe bagenda bikkola. Bayinza obutabikola mu bulamu buno, naye balikukola mu bulamu obuddako. Bonyaabonya omwana w'omuggyawo, bonyaabonya simanyi tomuzaala, naawe bagenda kuzaala ng'okyali kaana kato bakubonyeebonye, kubanga oyina gwe wabonyaabonya mu lifetime eyaggwa. Mukitegera? Weewaawo. Kale kansubire nti ensonga eno mugitegedde bulungi. Weewaawo. Atenderezebwa, agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Weewaawo, akuume.